Yakubuuza. Abantu ba Kampala era bw'anaaba amaliriza bw'atyo agenda era akaseera kano tulazeeko nti amaze okweronda bw'atyo, era nga kati kaseera kano tulaba ku BBC file omubaka bw'atyo amaze okulonda akalulu ke naye yewagidde. Shamim Malende owa NUP. Ebbanga ttono, naye ntegeezeddwa nti kyannaku ng'ebitundu ebirala okulonda kwakatandika, ebbanga terinnawera na ssaawa, kyokka nga ssaawa zizino zigenda mu 6. Oba oli awo akakiiko k'ebyokulonda tekagoberedde bweyamo bwako bwe kaawa nti ku ssaawa 1 ey'okumakya tujja kuba tutandise okulonda. Kale nabwe kityo olaba nti abantu baffe bajja kukaluubirizibwa, abo abaakedde nga beewala enjuba okubaokya, abamu ku bo bagenda kulumizibwa, abalala oba oli awo bajja kutuuka okulonda ng'obudde bugenze. Ebintu bye twalikoze mu musana twesange ng'ate tubikoze mu kiro, so ng'ate abamu ku bavuganya abaagala okulya ensowole baagala nnyo ebyakazikiza, balumye abantu baffe nga balwana okubaggyako DR forms, okwo okulangirirwa ebiba bivudde mu kulonda. Kale tulowooza nti si kirungi okukola ekikeerezi, naddala nga kiri ku luuyi lw'ab'ebyokulonda. Ab'ebyokulonda be bagamba nti bagenda kukozesa obuuma bukalimagezi buli bu biometric machines, ne tugezaako bawabula naye nga tebawulira. Kayemba nantabuulirirwa yasaabala gwa bbumba. Lwaki waalibadde oleeta obuuma obwa tekinologiya oba oli awo bukozesa ne intaneti, ate ng'olina enteekateeka y'okuggyako intaneti? Biki by'oyagala okukolera mu nzikiza ng'ate tuli mu nsonga za demokrasiya? Katali kabbe bw'oba oli amagumba osuula mu mulyango. Kiki ekyo kye batya? Lwaki batuggyako intaneti? Lwaki batuwuddisa n'obuuma ng'ate tebasobola bukozesa? Ne baleeta n'amateeka mu ngeri ey'amankwetu nga 24 Desemba omwaka oguwedde, minisita w'ensonga z'ebya ssemateeka n'aleeta nti bagikozesa okulonda. Yenna omulonzi abeera mu National Register, so tuli bamativu nti abantu baffe abali mu register be bagenda okulonda olwaleero, era ndi mweteefuteefu okukkiriza ebinaava mu kulonda kuno. Honorable, tubadde tetunaba kutandika, saawa 4 namba zonna aba Electoral Commission baziwesitinze kuva ku saawa 1 paka 4 nga tewali kulonda. Kintu kyo ekyo okyogerako ki nga ggwe omu ku bakandidate? Ffenna kitwennyamizza okulaba nti ebyuma bye tubadde tulinamu essuubi okubeera nti bikola biruddewo okukola. So naye nga bwe mbagambye nti ebyuma ebyo bibadde bikakasa, byongera kukakasa mulonzi, naye nga si bye tukozesa okulonda. Tukozesa National Register ng'ekiwandiiko ekiri mu tteeka ekisookerwako kye tukakasizaako omulonzi. Osobola okugattako ebyuma bikalimagezi nga zino ze tubadde tugenda okukozesa ze BVVR machines, naye tukakasa nti register yaffe ntuufu. Buli party yonna yafuna kopi eya register eyo. Embe nga bwe mulirabye, ndowooza nammwe mulabye nti ebintu bitambudde bulungi okuva gye twatandikira, tetufunyeemu nsasagge nga bwe zaali, neera tuli bamativu nti tujja kumaliza bulungi. Ekyebyuma obutakola ne tukeerewa, ebyuma bikalimagezi era nga bwe tubiyita mayengo mu bbanga, bwe bakugamba nti tegakoze tekikoze, naye omulonzi yenze naawe, era nekiri ekyuma kibadde kigenda kukakasa ggwe gwe wooli ye. Abantu balinze era ndi mumativu nti balonze, batandise era tujja kumaliriza bulungi. Ebinaava mu kulonda okwo byebyo ebinaaba nga byetugenda nabyo, naddala singa tutambula n'eddembe nga bwe liri ne tukakasa nti ebivuddemu byebyo ebyamazima ddala n'obwenkanya nga bwe biteekwa okuba. Omuntu yenna alonda omulundi gumu, tewajja kubaawo babeera nti balonda omulundi ogusukka mu gumu. Ekirungi twagoberedde amateeka. Nze kennyini ayogera ninayo ba agent bange babiri babiri ku buli polling station, nina ba supervisors, ba constituency coordinators, nina ttiimu nnene. Era ebyuma oluganya okukola naffe tulina obukodyo obulala bwe tukoze eki bwe tuseetinze busiyinza kwogerera wano ku ssimu okulaba nti bye twayitamu mu by election abantu bano tebaddamu bikola ki bikozesa. Era nkukakasa nga bwe njogedde ngenda kubeera nga nzikiriza ebivudde mu kulonda, naye nga ndi mumativu nti singa ffenna abalimu tukuuma eddembe, abantu baffe nga mu bannamawulire n'abantu ababulijjo tebakosebwa, tujja kukayitamu, tujja kukamaliriza. Okuggyako internet, kyokka mu butuufu twali tutambudde nga tuli digital, dali simanyi butya bwe twesigamye ku kubeera nti internet eno tugyesigamyeko. Kati okuweereza obuweereza message okuddamu eno SMS eya bulijjo kikaluba, naye eddembe lye tusinga okukola ki okwetaaga. Bwe baba nga aba security balina kye bakoze ki kye bafunye, mujjukira nti nze nayita mu by election, nze nsaba mirembe, nsaba mirembe. Batugambye ennaku zigenda kuba ntono, internet bakole ki bagikomyewo, tubeere nga tutambula bulungi mu ngeri zaffe. Naye ng'era twanyigirizibwamuko abalina amalwaliro, buli akolera ku system ateekwa okuba nti yanyigirizibwa, naye emirembe gye tusinga okubeera nga twetaaga.